asibye fena mundu ayiro twasibye fena mundu ayiro mukwano gwange nansibule wanange nitumusabire sale semba yonga alabika fuyiri nitumugamba tamale gavumenti ekutwale mudwaliro netukanyangale bagenda mutwala mudwaliro gavumenti nekiriza museveni nagamba bamukeze ebweru abadde bagenda mutwala bweru nebasesaawa nyanga tulina pulaani yakeza tamale mudwaliro nemba tamale twabadde ne tamale kirunda farufu ngakubira nawe isome jaje donna lwiso nakola kisirabangako munsi bannange nze sirabangako muntu alingana lwiso munsi sikirabangako nebamukubira nagamba bannaye tamale alijika tunoonye sente tumutwale mudwaliro nalwiso kubigambo byonna tamale byabadde amufuma kubigambo byonna byetubadde twogera nalwiso yatugambye nti kanoonye sente munsaasi kanoonye sente anakola buli kimu okuganja kuyamba famire kanoonye sente mirundi agende sirabanga ku muntu alingana lwiso munsi ndifa simulabe bannange byennawulidde omukazi ngaayogera n'obulumi ngaayogera okuyamba n'okusaasira kubigambo bye tumuvumye emyaka gyonna 10 nga tamale abwogerera kitalo nnyo kitalo ddala tamale mirundi junior ennaku emuluma kubanga yafiiriddwa taata we abadde mu ddwaliro nga y'omu ku bali ku kitaawe ebyama bingi nnyo byabadde yagana okufulumya ku taata we naye nga mu byama byadde yagana okufulumya ku kitaawe mwalimu tamale siniya ng'akukkuluma nti gavumenti egaanye omuyamba okumutwala jjanjabibwe oyo gw'owulira Simon Muyanga Lutaaya musajja wattu abadde enfanfe wa Tamale mirundi siniya era naye ennaku emuluma abobwe ng'agamba nti gavumenti ebadde yamaze okukkiriza nti Tamale siniya atwalibwa jjanjabibwe era aba bagamba nti abadde wakkeezebwa lwaleero ku lunaku lw'okusatu atali bwebweru basobole okumuyambako nga gavumenti kyokka lwe baadde bakkaanyiza nti afulumizibwe ekiro teyakisusse bw'atyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno Tamale mirundi junior yali yeemulugunya nti gavumenti mwagaana okuyamba taata wange nga yabakolera Simon Muyanga Lutaaya yakugamba nti General Nalweiso wadde nga Tamale siniya yabadde amukalakata enkya n'eggulo yennyini yabadde akiwomyemu omutwe bafulumye Tamale siniya atwalibwa jjanjabibwe bwe bityo gavumenti egenze okirowoozo kikwatamu ng'obulamu bw'omugenzi bumaze okunafuyira ddala ddala tusaba Omukama Katonda omwoyo gwe agulamuza ekisa nebasesaawa nyanga tulina pulaani yakeza tamale mudwaliro nemba tamale wange tasuzeewo Tumulire ku moment zo wali mu ddwaliro ekisubi naye ekonti wabaddewo enteekateeka
Tamale. Tirunda farufu na kubira nawe isome ya Donald Oiso. Donald Oiso na kuna chisira banga kumonsi banange. Zisira banga kumudu alingana Oiso monsi sikira banga ko. Nebamu kubira. Nagamba banda etamala alijika tunonye sente. Tumutu alimudu alina Oiso kubigambo vyo na tamale vya abadamu fuma. Kubigambo vyo na vyetu vande tuongera. Na Oiso ya tugaindi kanonye sente. Muzase kanonye sente. Na kula bulijimu kanja kuyamba famile kanonye sente. Mirundi agende sirabanga ku mutu alingana Oiso muzi ndi fasi mulabe banange byenna ulidde omukazi nga ayogera n'obulumi nga ayogera okuyamba n'okusaasira ku bigambo bye tumuvumye emyaka gyonna ekkumi gatambala aboogerera nalo Oiso yewaddeyo tuyamba banaye sikirabangako sikirabangako nze kya nalo Oiso netwogera n'emirundi yabadde n'ebimuyombya ng'omuntu nga nemugamba mirundi oliyomba paka kufa lwaki tosirika ngera ayina ebimuyombya naye nga sibya famire sibya gavumenti netumugamba gavumenti ekkirizo kyanaye banyamba obaka obwasooka nabufuna naye nga munafu nga akakana nga yeesika ngola bakyuse feesi eyeruukiridde takyategeera bulungi ayogera n'asirikamu nitugamba nti katumutwale ebweru naye nga babasawo ekyo bagamba bamusobola tawonye tubimaliriza.